mukama waffe Yesu yebazibwe nnyo. Nkulamusizzaako gwalaba vidiyo eno. Ebyo byolengerawo twebaza Katonda nti omulimu gw'okuzimba ennyumba ya Mukama Freedom Partakers Church gutandise olunaku olwaleero. Era njagala kwebaza gwe wenna azayimirira naffe mu kusiga ensigo yo, gw'olabawo gwe musenyu era mungi ddala okola omulimu gwa Katonda. Twebaza nti Freedom Partakers Church etandikiddwako olwaleero okubanga atezimbibwa mu butongole. Twebaza Katonda, twebaza Katonda. Ago ge mayinja golengerawo, oyo ye seminti golabyago mayinja. Wegali ddala gawerera ddala, tuyina emmotoka eziwera. Naye ate era tukyetaaga obuyambi, tukyetaaga okusapootingibwa okusobola okumaliriza ennyumba ya Mukama eno. Nsaba gwe wenna alaba vidiyo eno bambi, yimirirako naffe twongere okuba nga tukola omulimu gwa Katonda wamu. Nsaba oyimirireko naffe ne ssente zo zonna z'osobodde, oye seminti gwe tuyinawo right now, nenga okuzimbako kutandisa olwaleero. Nsaba gwe wenna eyali ayimiriddeko naffe nawe atayimirirangako, sindika ensigo yo osobole okusapootinga omulimu guno. Abalala bazimba masabo na maloji na mabaala, naye osobola okuyimirira omulembe guno n'okola omulimu gw'okuzimba ennyumba ya Katonda. Gw'agenda okuyimirirako naffe, sindika ensigo yo yonna mukama mu ngeri mukama gy'akusobozesa ku ssimu zaffe eza mobile money ya MTN eri 07 80 36 45 45, eya Airtel eri 07 08 32 16 10. Ezo ennamba zireeta amannya Bukenya Robert. Bambi yimirirako naffe, mukama agenda kuwa omukisa nga tuzimba ennyumba ya Mukama. Jjukira teri azimba ennyumba ya Mukama yekka, wabula abantu ab'enjawulo bagattaganya emikono ne bazimbira Mukama ennyumba. Okuva ku mulembe gwa Dawudi nga mutabani we Solomoni azimbira Mukama ennyumba, naawe ensigo yo Mukama agenda giwa omukisa era agenda kukubisaamu nnyo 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 n'okugagawaza ennyo. Mukama akutuweera omukisa ng'oyimirirako naffe.